Ambantu se ku page yange. Leero Tuesday. Nejjo nabaddeko nga tugezaako okulaba nti tusaanyaawo fake news on media. On Facebook. Bannange live zitutwala kumu. Ane nga bannayuganda mbalamusizza. Nembeebaza emirimu gye mukola. Omanyi abamu mulowooza nti okera ku makya n'otula mu woofiisi kwekola naye sirabangayo really azimbye bintu bitegeerekeka nga so byebyo mugamba ki ffe gye tuli twasigala kwogera mazima kubanga amazima gali tufuula ab'eddembe. So munnayuganda munnange ndaba oba olina kyokola kikole na maanyi. Ensi yakola si yakuleekaana. Abavubuka abali eyo lockdown yaggwa kati biseera byakola wadde ng'emirimu si myangu n'abatagiina era gibasumbuwa naye bwe bulamu bw'ensi ffenna bwe tukola ki bwe tuwangaaliramu. Njagala okugamba abantu kampani yange eya Unicare Safaris eya tourism yazzeemu okukola. So bw'oba oli eyo ng'oyagala kulambula osobola okutuwa ku bizinensi ng'oyita ku nnamba yange ne bw'ogenda ku peegi yaffe eya Unicare Safaris osobola okutusanga ku kampani yange yazzeemu okukola eya tourism. Tulabe nti tourism zezimu ku sector ezisinga okuleeta ssente naye tezaakubwa nnyo mu COVID. So Lumbuye ayongedde okufuuka Lumbuye. Ekyokubiri ku YouTube sikyabeerako nnyo. YouTube nasigala ku bantu bamu nagenda okulaba nti wobeere wantu wangi abantu tebayagala nnyo muntu ali buli wamu. You move to one YouTube to another as if you have nothing to do. Nazisala. Era buli ayagadde okundaba osobola okundabira ku peegi yange ewakasuku ne bakwano bange abamu aba YouTube abatera okunkyaza. Egyo nno mirimo. YouTube mirimo ddala. Abantu bwe bafuna n'akasente. Munnange nali sibimanyi mbu simanya bw'oteekayo vidiyo kale ate nze sibirabamu nti osobola okukola ki okugaggawalira omwo. Naye njagala kwogerako ku poliisi yavuddeyo ne yeegaana nti Lumbuye temuyina. Ebyalumbuye byongedde okufuuka ebyalumbuye. Obulimba bungi. Nalabyeko ku taata wa Lumbuye ng'ayogera. Kale omwami yazaala omwami mukakamu. Omwami mukakamu naye ekyana. Bannange omwami omukakamu bw'atyo. Omusajja n'agamba nenjagala mutabani wange munyambe mumuzze. Bamukomyewo bamusibire wano ebyana we bituuka eyo ne bitandika okwasaamirira. Ne bimanyira buli muntu. Biri wano ne bikaabya abazadde byana mmwe muba mwagenda okukola naddala mmwe ebiri e Saudi Arabia Oman. Eyo mu Middle East mumanye ennaku yammwe. Mumanye ennaku yammwe. Naye ne mutuuka eyo ne mwasaamirira. Ne mweteekako obwebindu bwe mutayina. Ne babadde eno ne babavuga ne babazze eno. Famire zammwe muziyambe era bataata wa Lumbuye. Omwana alina abagwagwa b'opportunity.
opportunist just opportunist abayisaawo ebyabwe kakati omuzadde yuuyo sajja tutalina ne bwali omwana kubanga kitwegguba yatuuka eri n'afuna opportunist ne bamugamba tuula kafo omwawo nga bw'osindika ssente e Uganda otandika okumanyira buli omu bw'omala okumanyira kabaka ng'omanyira mama Nabagereka bw'omala ng'okwata ku bakulembeze b'eddiini bw'omala nga yerumbuye kakati bannaye byanammwe oba abantu abandaba abazadde mufeeyo nnyo ku baana manya omwana wo kyakola akola biki abaana batuuka eyo ne bamera ne bagwa mu biguruupu mubafeekwa otherwise ogenda kubonaabona omusajja tamanyi na mwana gyali mwana yati nolaba obulimba bwa Zaake abanuupu muli balimba nze mbamanyi mwasooka wano ne mugamba omanyi ekyabuze mu sekando ya Lumbuye Katonda yatulaze abaagala obukulembeze mu ggwanga lino bwe bafaanana Katonda yatulaze abalimba lies ne Bayibuli ekyogera buli ekyazimbibwa ku bulimba tekiwangaala ne mugamba nti obulimba bwa Zaake and Zaake is just an MP by default just is because he's a friend of Bobby Wine ne intellectuality no ne bw'omutuuza wansi Zaake n'omuwa olupapula ne peni nga what is the role of a commissioner in parliament. He's an MP because he's Bobby Wine is a friend, that's all. But intelligence? Zaake ye mubaka agamba nti ffe twatandika Nuupu kaabya Museveni musaayi. Ye batandika Nuupu kaabya Museveni musaayi. Kaakati laba obulimba bw'abasajja bano mutandise okukolekitinga mujjamu abantu ssente kaakati tukolekitinga ssente Lumbuye bamute Lumbuye waba talina musango kaakati ate abantu lwaki mubajjamu ssente Zaake wagamba state mafia ya Uganda ye ya abductinga Lumbuye ate nga mutugamba which cannot happen mubategevu tekisoboka government ya Uganda yatesobola cooperating attack but tunayo jurisdictions tayinayo jurisdictions kati mubategevu zaako oboswala abo bosigaza basiru banno bogamba nti government ya Uganda esobola okuwamba Lumbuye ettake that is out ekyo tukijjemu tekiriyo Zaake okuva wagenda ettake njagala ondage ekifaananyi kya Lumbuye Shammi buli ali ettake musiba mwasama ku media tell me mutulage ekifaananyi kya Lumbuye nti ali mu custody mukitulage anti mubadde mukola nnyo mukitulage bwe muba mwaba muyina national unity weba yeyina Lumbuye mumutulage ono Zaake yali wano ageze na ku mirimo gya parliament in fact Zaako gende takite yagenda tasa Lumbuye yagenda ku sete za parliament ali ku mirimo gyazanya comedy Lumbuye bamala omukwata ne mutuka atayina musango kati ate Lawyer mwagala waaki ku Lumbuye atayina musango sente za Lawyer sibanyeje emitwalo gye nalabye 10 ejja $, mwagala zaaki basuma mmwe babbi mmwe ku muntu atayina musango nemmwe mulowooza lino eggwanga ly'abagwagwa ku Lumbuye atayina musango kale ate Lawyer mwagala waaki international lawyer olwawolereza eki because the mere fact that you have mukkiriza nti mwetaaga Lawyer it means there is a case Lumbuye has to answer whether in Turkey
in Uganda. Period. Mutulage lumbuye. Oyo zake taina chakula. It's just doing nothing. Neje mitwale 10 gye babasabe bagenda kubabba. Because if Take ye ina lumbuye nga up to now tennamuta, it means there is a case is supposed to answer. Ate omuntu ali free mu mufunira lawyer. Nze abantu banopumba manyi bagwagwa. I was with those people for a long time on Bamanyi. Wano mukalulu batugamba nti Museveni tagenda kulayira. Batandikira wa. Batuga tagenda kulayira. Batuga basoka Museveni tagenda kuwangula. Museveni tajja kuwangula. Sha wangula atya. Munange nga tukuuma kalulu. Nga bava batugamba nti bakoze tali settled Netherland. Bakoze tali settled Netherland era declaration form tuzikwati tuzibawe. Njagala mbalage ba hypocrites bano. These comedians ekibine kyabazanyi bakatemba. Nga batugamba nti nga tubagaba ne declaration form zizino naye tugenda zitransferinga tutya. Munanga abazanyi bakatemba abo nga batugamba nti bo bakoze app. Ye bagitanga bati you app, the app nga tuyimbirireyo. Munanga olwatuuka nga tubabuuza ati banaye tuzibaweereza kakati muzizaawa nti UN yazitutumye mpaka nakati tali seta ye Netherland oba app bazesanguza bwesanguza declaration form tetumanyi abasuma abo. Kakati bebantu bebamu abakugamba bazake n'entegeera yaabwe mbo bafunye lawyer ko muntu atalina musanga ate lawyer waaki. Abasajja abo ne batugamba Museveni tajja kuwangula n'awangula. Ne batugamba Museveni tajja kulayira n'alayira. Kyebasemba tugamba tajja kufuga kwali omwaka gumwagumazeeko era bakyali mu byakisiro byabwe naye bavubuka mu ebyekisiro ebyo temubikooye. Aren't you tired of that nonsense? I think Ugandans are tired of your lies. Bavubuka mwe be bakubye emiggo temukooye kubwa. Can't you get something else to do? Can't you fucking get something else to do? Nemugana eba nange ekintu kino tukigezezaako kitulemye twakiyingiramu batulimba kati what should we do? We can't get jobs. Mugende ku operation were securiation. Baba we emirimu. Muwadanko nyingi simanyi gye yasomera mateeka. Yero yayeka mu Uganda gamba nti wakoze omusango mu ttake naye musayininga emikono tugende tukujjeyo. Pastor Kayanja, Pastor Kakande bayina abantu bo tebayitwa mu mateeka. I don't know where that man started it from. He's the only lawyer who can tell you that no, don't worry, you have a case to answer in Turkey, but we can get very many signatures and they let you go. Which type of go you justice for your jirabyewa? Ntetamale wasomo tunetofayo ketuduka wali mu kisenyi tufune emikono gy'abali mu kisenyi n'emu wino mingi omulamuzi ajja kutya. Which type of idiocy is that? Omanyima mulooza nti sitwageeyo yabageto kwa abageta abasinga tebasoma. Ne mwerabira nti abantu abasinga obungi tebakulira mu ghetto. Muwadda. Ovuga ba ghetto. Ne tulooza ati eggwanga lino lyonna lyakulira mu ghetto. Muwadda is the only lawyer who can tell you that you have a case to answer. Wano mwatusayiningisa emikono mu kalulu. Ne mutugamba ne tusayininga emikono UN ejagala. Where the fuck did the hand go? The signatures zalagawa. Era mukyali mu byakisiro yammwe. You are still in your idiocy. Temunayiga.
nosanga omuntu ali mu America. I even doubt whether those people, you see, some of them went to America over to, I don't know about for tourism, but the person has stayed in America for 10 years. And you are exposed, you have traveled, but you still think like a person in Chisenyi. Nosanga omuntu nga ali Sweden, omuntu ali Bungereza amaze emyaka 20, but his submissions are idiotic. He doesn't know international law. Ne bacyamuvuga bacyamulimba namala nawandika. Omanyi oba oyagala kulaba wano ku page, ngoyagala kulaba comment z'omuntu ali ebweru naye nga tategeera mwaga amawanga America, Sweden, awandika article. They write at senseless articles. Junior, go slow with your words. You will regulate. Orozandigwe. You think I'm like you? Azunga mawanga simanya Italy, Spain. Omuwangangu say you think I'm omuwangangu say like you. This is my country. And I have a say here. Kati wora bilali mu Middle East abo bote bategeera. Bakadama abamusibonna. Bakadama abamutte bategeera. Abira mu kiyumba, amazokiri ningo omwana, amazokwoza toyi. Mukama ina muganga kwaddeyo wifi esawemu, yangu akwaddeyo wifi esawemu. Talowooza kukyasanga ku Facebook ati ayinoku bamuwaddeyo esawemu, kyatuuka kya commentinga ko talowooza na kulowooza. Oyo omanyi oyo kadama. And your kadamas better work for your lives. Better work for your fucking lives. People here busibuli ali mu Uganda anti abona. No sanga omuntu ali mu America amaze emyaka 10 nga naye bamugamba nti omuntu gwe bakwatidde mu America nga zizzo omusango mbu musobola okuwandika emikono ne mumwejjereza. Really? Tamanyi international law. Ensi zonna ziba n'endagaano. President Museveni yayingidde mu Kenya ni politics abana Kenya ne bakuba enduli naga oyo omusajja tajja. Tumumanyi musajja ino obwongo bungi ayinza n'okuwaluta emmundu. N'abantu be diaspora bachi abajja mu sente temuwaddeyo ekimala. You people, sente za mwezali zizza magoba kikwano mu kalulu mwatu wa sente empitirivu. Abantu ne bazizimba mu mayumba ne bagula mu mataka. Kati era babagamba nti mufune roya ow'emitwalo 10 ejja $. Ne bannange ne Museveni akyafuga eggwanga lino. Kale n'omuntu ali mu America ne bamubba kukyalabirako ddala n'amaaso ge. Ne bamubba. Really? Abali mu America bana Uganda bali mu kete mukoye ku comedy ono. Kubanga nupo si political party comedy show. Tibina kya kuzanyira mu katemba. Bajja kuba Museveni tajja kulayira n'alayira. I think you see the process from elections up to now, you people you would have learned that right now we were lied, we were fucked up. Ekintu kino tekiriyo kyetugoba. It's not there. Just people abantu bakola sente out of your ignorance. N'abantu abasinga bweru batandise okukkiriza nti walahi pattern ine ekizibu. These are comedians. Segirinya ajja kuddawo akole comedy baga tutayiza buli boda. Segirinya otayiza boda kimuganda wange nga tolina na bipapula. You don't even have a single paper of education. Oli mu parliament lwa mase yabali mu government. Because you nebu ya kwegana. Neka fe Segirinya munete tumumanyi. Segirinya atalina bitabu. Yajoga tutayiza buli wamu. Bannange obulimba bwaki? Obulimba banne temubikoye.
bw'oba oyagala okufa ennaku wagira Nuupu. It is a bunch of nonsensical, useless, unintellectual beings. They don't do research. Noga naye omusango guno gwali gubaddeko wa. N'omuntu ali mu America mbwe ali Washington ne bavuga oyo. Kati babaleeta sente Lumbuye tugenda mujjayo ate atayina musango lwaki mufuna lawyer. It means there is a case to answer. Oh, your comedy is coming to an end. Oh, kwa kati Bobi Wine alina bakadama. Omusajja yankubidde Sweden kuva Germany. Ngamba abafere abo batujja mu $1,150,000 ne batugamba tugenda kujja ko Museveni ali wano yajja wano natuyimbira obuyimba bw'ekifere. Museveni akyaliko olwa comedy dulama Nuupu buli musiru ayogera n'olaba aboogerera ekibiina n'okwata ku ttama. Waliwo kino kikatongole kyasama bwasami ne bwekibuzayo article emu esooka mu constitution ya Uganda noti ati article esooka eriki kati bawo babajja mu ssente. They want to collect money. Goloza lwaki buli incident ya Nuupu ebeera mu fundraising. Ebyo fa babikolanga wano mu Kalulu Tamale ne weewamba. Abaana ba Nuupu beewambanga mu Kalulu. Nagundi bamubuzizaawo mu collectinga sente tatuyina lawyer. Neero osanga omuntu ali mu America ng'akyawaayo ddirwe ezaali zizizza amagoba. Tell me sente za Nuupu ezaali zizizza amagoba. Nti ndakwata sente ne nziteeka mu Kalulu Museveni yavaako. Kati zaakusalira ki? Era mu 2026 olina okuteekamu okolerera abantu balinga 7 mu national unity y'abantu 7. Nze nagamba abamanye ekibiina ekyo bali abantu 2 Ssenyonyi Bobi Wine ne Lewis abasigadde bacuba period. Tebamanyi na Nuupu jedda Ssenyonyi Lewis ne Bobi Wine abasigadde bacuba banoonyi ba ssente. Era enkya we bateekawo ekibiina ekirala nga kirina amaanyi bajja kudduka. Ekyo kibiina kyafa. Every incident eyabwe ebeeramu ssente. Lwaki gwe tolowoozaako n'ogamba pati ebaddewo lwaki terina balooya baayo? Bobi Wine atugamba alina international friends. By the mere fact that you are collecting money to get a lawyer, it means Bobi Wine mufere talinayo international friend n'omu. National unity. By the mere fact omanyinze Tamale njogera mazima. By the mere fact that you are collecting money to get a lawyer $10,000 egy'ekifere, it means the national unity terina international friend wa amaanyi. Otherwise singa Katirumbo yali bweru temwandi collectinze na sente. Where are the fucking Americans? Mwatugamba wano mu Kalulu oyo yennyini Bobi Wine nti tuyina Abamerika bagenda kujja bamukube. Obulimba bamwe obwokubiri ne tuyimba eryato lizze kuba Museveni ne Bobi Wine n'avaayo nza we natiro oyo omusajja nti mufere. Bobi Wine yavaayo n'agamba eryato yes eryato lizze kuba Museveni kumbe lizze kima bamalaya Nairobi lyeyongereyo. Wabula bannange n'abantu bannasu naye kankubuulire nza abo n'aba Bobi Wine sibanenya ababba ssente mu ekyo ekibiina nenya abana Uganda. Abannayuganda tuli basiru kyonna kikkiriza tuli basiru. Omuntu ne bakera ne bagala Lumbuye talina musango ate ne bamufunira lawyer. Ne banna Bobi Wine yafuna bayungwebe ayina bakadama bo tebalowooza nogana ye sooka olindeko bali awo bayungwe balinga byana byambaata. Mumutulage Lumbuye aba national unity mubadde muzunga ettake bwe mudda mumutulage. Show us Lumbuye. Show us Lumbuye. Mumutulage ati mwaba muyina. Maloko blocking ono.
atwaleko obusiru bwe wa nnyina. Baby ekyajange yino Abannayuganda twakkiriza tuli bagwagwa. Oli n'asigala nga ali mu America amanyi international law amazeeyo emyaka 10 abamu mubeera na Sweden abalala simanya mubeera Bungereza ng'era okyawaayo sente mu bagwagwa abakulima nti balina tali sente Netherland abakulima nti temufaayo mutuweddikira leso ne fomu tali sente ye Netherland gye twakola mu Kaluyalagawa batusayiningisiza emikono nga twanoonya mikono mbu UN ejagala. Bobi Wine tayina mu America gwayina ebyaddala tabayina Abamerika tebamuliiko Abamerika tebamuliiko otherwise Lumbu yandibadde takyaliyo nga singa yavaayo dda owange Lumbu ye mugenda mu transport nga mu mutwale Netherland nga passport eriwa ne bantu mmwe you people omuntu ali mu America maze emyaka 10 agega nti osobola okutravelinga eggwanga nga tolina passport. Queen wa Bungereza gwe mmanyi ya talina passport mbu olo passport ya issued in her names. Queen wa Bungereza ekimugana okuba ne passport ya gamba nti Abangereza ekintu kwa Queen ya talina passport mu nsi baga nti ate oba passport zonna zikubibwa mu linnya lye yetasaana kuba nga ne Prince William owe Bungereza alina passport ne bannange ne gundi lwaki we mutwe bakenviiri mutuyita nsolo. Ne Bobi Wine abagwagwa bogenda babba emyaka 10 kyonnakkiriza yabakwata omuzimu. Bobi Wine gye yalogera okuba n'abagwagwa be sebo nange njagala ontwaleyo nange ndogeko mbakwata omuzimu. Bagala emitwalo emeka 10 ejja $. Era mugenda kusonda abantu National Unity yatugamba Lumbu ye talina musango. They can use a temporary document. Okay. Yeah, kisoboka. They can use a temporary document, but until when the tax authorities have agreed that there was no breach of tax law. Can we get this clearly? Until when the tax authorities have agreed, Deputy President wa Kenya William Ruto yakuta omutaka investor okuva wano n'amutwale Kenya omutaka ne bamukwata. The Kenyan authorities arrested the Turkish investor on one ground. They said he's a terrorist. Ngamulese ye Deputy President wa Kenya, Vice President wa Kenya. The immigration department was clear in Kenya. And we are going to release this investor if we clearly confirm that one doesn't operate with terrorists. Era William Ruto yavuddeyo Deputy President wa Kenya naga, I'm the Deputy President of this country. I cannot work with the terrorists. But anyway, that's Kenyan politics. But I want to tell you, until you see, domestic law prevails over international law. Katika mbasomese bagwagwa mwe. Etteeka ly'eggwanga lisinga etteeka ly'ensi yonna. Domestic law prevails over international law. Uganda bwe kwatanga okoze omusango. Waliwo wano minister ali mu Sudan bamukwata no shisha mu bbala. Ne bamukuba kabangali. Nagamba omusirikale amwe minister in the Sudanese government. Omusirikale yamugamba I'm here to protect the Ugandan law. The things of diplomacy, that is for Honorable Kutesa. Now let me teach you. Mani mwafuna abagwagwa babawuddisa. Ne muva ku byamagezi kati fa abagezi mutukirize tubasomese.
Give me a second. Nange abantu banompwera live yange naye era mugiroga nange banange abantu ba National Unity live yange mugiroga baloga eno anti tebaagala boogera bituufu naye era munewe munandoga bannange gondi omanya ennyumba zaffe zino zetubeeramu zino ez'ebbeeyi eya kondisono ino gijjako ate bannange ennyumba zaffe zino zetubeeramu ogenda n'ogira eya kondisono ate ogijjeko nyumba ziri waggulu empewo wind so mbadde nkyabannyonnyola genda osoma olutalo lw'e Iraq ambasada wa Russia aba afuluma embase ya Russia mu Iraq nga Amerika balumbye Saddam Hussein amajje ga Amerika gamuyimiriza abagamba ndi ambasada wa Russia bamugamba oli ambasada wa Russia atwagala kebera oba Saddam Hussein tomuddusa ambasada wa Russia nakuba e Moscow nagamba Amerika bansazeeko bagala kunkebera oba siddusa Saddam Hussein General America yagamba ambasada wa Russia I'm here to check you. The things of diplomacy are in Washington. Lumbuye will be released as long as there is no breach of tax law. Singa tewali teeka lya ttaka limenyeddwa Lumbuye ajja kuteebwa. Ne bwe munaayasama ne mwekuŋŋaanya okuva mu Amerika ne mulinnya ennyonyi ne mugenda ettaka ne mwekalakaasa. Omanya Abannayuganda mwamanyira nnyo disorganization kyekibalemeseza okujjako Museveni. You are very disorganized people and most of the people in the diaspora very disorganized group. Ebintu mubirabira wano. Museveni afugisa emikono ebiri. Museveni alina guno omukono oguzannya politics. Ogwo mwangu osobola ozannya nago ogwo ogulonda ba minister. Kati Museveni alinayo omukono omulala gwe gw'amagye. President Museveni atula ne special force olweggulo n'abagaba bannanga obuyinza tubuweeyo nti jjajja obuyinza tubuwaayo. Ayagala obuyinza alina kuba mukono gw'amagye. Bobi Wine to get 1,000 sympathizers in the army can greatly change this country. You see, if there is one opposition leader in this country who can get only 1,000 sympathizers in the army, ne bagana munango omanyi abantu bano tubayambe, that can change this country. Kati mwe muli ku mukono gwa Museveni oguzannya ebyobufuzi, ayinayo guno ogw'amagye, ayagala obuyinza ayina kuba guno omukono ogw'amagye. And the people who kabasobola okuba omukono gwa Museveni ogw'amagye, the Americans. Uganda is a very powerful country. Museveni is a regional power. Museveni bw'omuggyako ku buyinza gavumenti 3 zigwa. Eyo Somalia esooka ye bamuwambirawo. Oyo ow'e Burundi tasula. Sudan Salva Kiir aba yatemye dda. Eastern Congo eyebe egudde. Kakati sebo ogende mu America obagamba otya? Manyi mubeere eyo ne mwerimba mu buddomo situation bammwe mu abe diaspora. Musajja gumulwana naye temumumanyi.
ne mubereyo ne mwerimba ne mukunganya emikono wenazi mwatusukunganyisa wana emikono mu kalulu ne mudda mu byekisiru tajja kulayira tajja kuwangula bwe yamala okulayira tajja kufuga Bobi Wine mubuulire lockdown bwetuuka kyakola okimanyi kudduka mu America gula mayumba Boston ayagala obuyinza mu Uganda olina kuba mukono gwa Museveni ogw'amagye mwe mukoze twetinze ku mukono gwe Museveni alina emikono ebiri alina oguzannya ebyobufuzi gwe gulonda bannabbanja Honorable Nabbanja gwe gulonda ba minister Bobi Wine would have got only 1,000 sympathizers in the army lukumi bokka bamala abana amukwatibwa ekisabagaye bannange Bobi Wine ono bambi tumuwagire n'abantu tayinaayo n'omu majje tayinaayo n'omu in fact amajje bw'oba ogaagalako ekizibu genda okagamba nti owagira Bobi Wine olabe embooka ezinaakulya ago ge mazima woba olowooza ati Bobi Wine president ati mudawo ne mumuyita president simanya principal genda omugamba akuwandiikira ebbaluwa oyite ku Wero DU nemwe bantu mwe munabeera mu byekigwagwa mpaka ddi gamba Bobi Wine akuwandiikira ebbaluwa oyite ku Wero DU bw'ojja okumanya nti kati president nene mwefumba kati mugenda kwefumba gino emyaka 5 akalulu kaggwa temwina strategy bye nagamba Lewis my good friend omanyi munopu manyiyo omuntu omwe mugezi ye Lewis oyo lubongo ya musajja mugezi nnyo that professor olo oluzungu lwe mulaba ku page ya Bobi Wine sirulwera Professor Lewis anti wamita professor teacher omutuufu wa struggle ye Lewis ye teacher ava ku kiri kirumbu ye that is an idiot manyi abana Uganda muti amazima mwagala nnyo abo balimba ebiseera byakalulu byaggwa time ya reality fuck the Americans with their guns mwatulimba America nalinza America basaleko ttaka olwalumbuye nabadde mmanyi nti Secretary of Defense wa America agenda salako ttaka where are the Americans bantu mwa banupu lwaki mulimbe gwanga where are the Americans fuck the Americans with their guns where are the Americans we fucking went into the elections here we on the battlefield people are beating us they want to shoot us. That Rupert was just telling us that Americans are coming. Where are the Americans? Where are the fucking Americans? Fuck Americans with their planes. They will never come here. The Americans will never come. It is reality versus illusions. Omunako ayagala nnyo okubeera mu reality. Mu illusion ekiganya abantu gaggawala mu Uganda mazima. Omuntu omugamba nti mwavu anyiiga. Ninga ge mazima oli mwavu you are poor. Work on yourself. Nze tamali bujje nungamba mazima nungati mirundi olaba. Ekintu kino kituufu. Ate sinyiiga. Bobi Wine ekyamuleetera obuzibu yafuuka president nga tannaba. N'atandika okulwana entalo. You cannot fight for wars on every frontier. Gwalwanisa Buganda. Gwa atekayo ba activist abavuma kabaka ng'obuyinza onaabujjawa. Kati mwe bagwago mukamba bulire eno Uganda yazimbibwa ku masiga wana eddiini ekyali y'amaanyi. Kyova olabanga President Museveni waba alonda ba minister wano abalondera ku ddiini religion the religion wano tribe mu Uganda bikyakola ebya tribe ge mazima ebya tribe bikyakola oli Muganda ebyo bikyakola bakulimba. African politics rotates around ethnicity ge mazima era nze abanyankole bwe mbasanga nga bayina ebiwandiiko ebyokutula mu office siwulira bubi kubanga nange kyendandikoze. Tata wange singa leero aba president wa Uganda ne abeera press secretary we era nze kakati otebangako nepotism bwembe ebipapula mbiina. Nope. Bo babeera mu comedy and scandals zizzo okubasomesa that you people kyemuliko kituufu of strategies. Bobi Wine namugamba you need more strategies than noise makers. Abakubi b'enduulu okola fake accounts kati ziri wano nnyingi fake accounts. Nebyo byonna bibayambidde ki? Omuntu lakera naga Bobi Wine ye president wange which is okay.
but mbategevu tekikola malo blocking ono obusiru abutwaleke wanyina namutuka mwina plan bite yaliyo nze nali mu kalulu nza ayogera nali mu kalulu wakati Sutwago yali yakuleeta babaka era ekyo kyaggwa Bobi Wine mugagga nnyo asinga ne Sudiru Bobi Wine asinga Sudiru emirundi 2 kubanga account zonna mu nopo zinako basigenetole era family ye Bobi Wine kyakoze kujjayo family ye abagaggawaza bafunye sente because Bobi Wine is creating an economic dynasty. Bobi Wine yakitegeera nti ekyokujjako mu 70 kisoboka. What should I do? Abagagga be bagenda ofuga politics addako because to the parliamentary democracy. Bino Museveni akaddiye tagenda kuleekana nammwe. Jjajja teyabulwa akaddiye. Bobi Wine yamukuba akalulu. Bobi Wine yakuba Museveni akalulu akawedde ekyo buli omu akimanyi nange nkimanyi. Kakati mwagala president addeyo mu kalulu taata. Agenda kuleta parliamentary democracy mulonda ababaka balonde president because one aba safeguarding the future ati ne bwana yagala mutabani we General Muhoozi okufuga ajja kufuga Muhoozi just needs to be the chairman of NRM because aina ababaka bangi mu parliament automatically ekibiina kye kireeta omukulembeze chairman waacho bino biri e Israel biri e Ethiopia UN tekolera ku bugwagwa oyino twala evidence nti bakubba akalulu mwegali amawanga nze newunya n'abantu ababeera mu America those countries are very organized tojja buzikuba ndulu ku Turkish embassy njagala mumbulireyo omunene wa Turkey gwe mwamiitinze mutulage ebifaananyi kiri ekifaananyi zaake kye yataddeyo ali ku international job za parliament kati mbogenze wano ku embassy y'Abatake kubanga olina okuwa reason lwaki oyagala ku meeting ambassador mbu olwalumbuye ajja kubuza wizi lumbuye what job does he do is journalist is a journalist a recognized journalist no is a blogger fuck off take your bloggership elsewhere ensi ejja kuzuukuka ayagala okujjako Museveni kuba omukono gwo ogw'amagye abagenda okuwamba Museveni bali naye Museveni lulimi lwetwoloddwa mannyo Museveni lulimi olulimi teruluma amannyo ge galuma Museveni lulimi olwetwoloddwa amannyo galuma ate amannyo gasobola n'okuluma olulimi okimanyi nti osobola okweruma nga teweegenderedde abaliranye Museveni batabbu n'okusinga Museveni mwetemumanyi power kyeki omuntu n'abeera mu gavumenti emyaka 4 tagula ku mafuta omuntu n'abeera ku gavumenti nze tatange yali senior presidential spokesperson omwogezi wa president ayina passport ezisoba mu 5 nga yaggwako ne bamuwendana ne ziggwako yatambula ensi n'agimalayo nangamba mwana wange obuyinza bunyuma banongo obuyinza bunyuma ngamba kamera ebadde ki oba temundaba mulekeyo kasita eddoboozi muliwulira mbumulooza Museveni agenda kukwata obuyinza abo bawe emirembe bambi Bobi Wine ayina degree diploma iniye mu didi kwata power nezaake ewo omugwagwa is just an MP because he's Bobi Wine's friend but intellectuality no. There are 2 people in that party who are very intelligent. Waswa Mufumbiro Waiswa and Lewis. Period. Beboboka. Segona is very intelligent, but he always distances himself from nonsense. Tuvula yomula batayogera. Mpuga mufere. Ha, Mpuga. Omwana wa Museveni nnyo baana ba government yabo. Honorable Mpuga abo babeera wali power. Tebamanyira kubeera wantu watali buyinza na maanyi. Honorable Nambo's opportunist namulabye nga akoze live ng'agamba nze lumbuye simuyinaako obuzibu naye ebigambo bye okulumba obwakabaka ayina oyo opportunist
wano ebamumma obwa parliamentary caucus obwa Buganda yayomba. She's an opportunist. Ye bwatu bwazatambuza politics we. Ali aganaga talina nnyo mugongo. So kumubalirako kibi. Honorable Muwanga Kivumbi, that one is an intellectual. Honorable Muwanga Kivumbi, very intelligent. Obaru akubanti yabona nnyo nga tannafuuka MP, so that shaped his. Honorable Muwanga Kivumbi, you see, tayingirya nnyo bya bugwagerera katebe ebyalumbuye. Honorable Muwanga Kivumbi toyinza bimulabamu. Those are intellectual. Nopwe ina Ssenyonyi mugezi, but at times abeera taken up by idiots because I know protecting omulimo gwengo omwogezi. Omanyi oba mbagwagwa. You must think like them to survive. Omugwagwa bw'omugati ogenda kunywa obutu ogenda fa. Agata tamale tombulira. Gwe mubi. Bobby Wine is a politician. No, he's a musician. He's more a musician. Ate yategeera sente. Era nze Bobby Wine kyensinga kyennamuyigirako. Bobby Wine yategeera sente. Bobby Wine tagaba sente. Lasi tatagaba sente bakulimba. Omusanga ali kavirike bwati. Nunga lasita embeera ngambi mpaayo ebiri. Aga lasita embeera nange embi naye tujja kulaba. Ate bwe omusanga nga yakubiddwa nga yanwedde sadalye. Tagaba wadde 10. Tagaba. So, yeyo pate. Segirinya comedian mu parliament aliyo lwa mase ya government. Oyo mpuga muyaye, empuga ye mufere. Kuvadda wosoma history we. Mpuga mufere. Bosoma history ye. Ainenga dijazanya mu politics we yetabira watali power. Kakati yeyo national unity ni samale. Abagenda okuwaayo omutwalo gwa $1 eriro oyo. Mbagaliza mikisa. Bagamba lumbu yetaina musango naye yetaga lawyer. Zake sagala mwogerako. Taina nnyo yajja mu parliament kuyamba taata we bya business. Manyi taata we business man ababaka batera okuyisa ebintu nga tekoina musolo. Kyovulanga ali mu parliament. So be babagala obuyinza. Omuntu agamba nti omuntu eyavuma Nnabagereka. Mama wa Buganda Sylvia Nnabagereka. Banene erinnya lyentyo dyogerako mama wa Buganda. Naye anagamba activist. Mwabagala obuyinza. You see, the first course that we do at school is to differentiate between good and bad. That is the first course we do at school. You must differentiate good and bad. Era bigambo byetusooka okuyiga ku nursery. Good ne bad. Kati uluwobera n'omuntu omukulu ng'ameze ebyenkwawa. Nga tosobola ku differentiate nti banne kino kibi. Wano lumbu ye yayogera bubi. Wano yayogera bulungi. That one qualifies to be an idiot. The other day, I was talking with, you see, I entered this war because there is a group of intellectuals, powerful people in this country that we first met, we talked. Nze tamale sirwana ntalo za busungu, nwana za bwongo. Chovola manze wemba mu lutalo okumpangula kiba kizibu kwanze mbala. There are people who calculate for me. Very powerful people in that government. So we sat as intellectuals. We looked at this country in the next 5 years. We are not saying that people should not, in the sina buzibuna lumbu as a politician. Okuvuma government, yeah, it is okay. Jango yogere kubali enguzi. That's good. That's good energy. And we really love that and we really appreciate that. The moment you come and you make live, no tugamba sente zebabye mo COVID, it is good. It is good because that's your money, it's taxpayers' money, and we pay taxes. But there is one thing that we are not going to accept. A few group of people to sit in outside countries and they forge the destiny of this country. Forge it in idiocy. That one we shall challenge it. We're gonna fight it. And we're gonna defeat you because we're a very big group. I can support Afande Muhoozi on one thing.
if we can guarantee the intellectualism of this country, whereby people have constructive disagreement, tamale tutukirizeganyiza n'obutakiriziganya bwange naawe tebunfuula mulabewo. That's what NUP is trying to fight. They want to create, a generation of imbeciles, that everybody should go to Magere and we bow down that please help me and give me a post to be an MOP. That everybody should go to Magere. That when a person abuses the Nabagereka, the Queen of Buganda, we all shut up. We all shut up. We all shut up in fear. When a person abuses Mirundi, no, we all shut up. You cannot disrespect the head of state to that extent. You call Museveni every name, you abuse his family. Me, I don't have any problem by the way if you abuse Museveni, but spare his family. You can't. You can't abuse the Archbishop of the Catholic Church and you expect me to clap for you. That, please, what you have done, you abuse the Archbishop. I answer you. You separate religion from politics. Gana madini siga kunsi. Bino bintu bya Katonda. But when you wake up and you terrorize Mujjako Museveni Mukalulu, tukoze tali sente Netherland eriwa, je mwakole Netherland eriwa. Tusayininze emikono Museveni tajja kulayira teyalayira. Tajja kufuga teyafuga. Nemwekweka mu fake account. Mugenda kulimba generation yensiru. Bobi Wine tayina maanya ago, tagayina musajja watu. Omusanga magere. You see, some of you have not got an opportunity to meet Bobi Wine. Bobi Wine is an ordinary human being. Agena mutoyi. Tewali chayina tayina musayigwa gurini. Naye ayina ebimutiisa ng'omuntu. Eranze Bobi twa meeting anga ne tuogera. Nga bambi omulaba naye ayina ebimutiisa as a human being ayina byati. Bobi Wine met my father. Not once, not twice. But there is one thing we are not going to accept is to bow down. Nze ninga His Excellency Kagame ndi muzibu. Tamale ndi muzibu. When you open a war to me, I can fight it alone. Because inakuwa nonsense. Nze kasitani nalaba NUP nga batandise comedy. Museveni tajja kulayira. Tukoze tadi sente Netherland. Era tuyina aba America. Where are the fucking Americans? Lwaki rumbu yakyaliyo nga America gye bali? Leero afande Muhooza meeting abambasada. Luli yali meeting we Japan. Bobi Wine akola kyali ku birthday ya Nobiyaniri. Ayagala buyinza. Negwe, have you read about, revolutions around Africa? The Nelson Mandelas, the Desmond Tutus of South Africa, they fought apartheid. You know why they fought apartheid? Because they were not hooligans. NUP is an enterprise of hooligans who have failed to know that we don't know. Let us first learn how we are going to beat this system. Your government ya Museveni lwazi. You must study. Olabe weakness zaayo. Obuwemu. But Desmond Tutu. Laba Sankara. Read about Sankara. Onowe Malawi. Pastor Mulamba Lazarus Chakwera is a pastor in Malawi. How did he manage to take power? By lies, through lies, lying abe Malawi nti ayina UN gy'atayina n'Abamerika. Okucelebrating eryato lye twala bangalize ku kibaba malaya lyeyongereyo.
your lies zezibatuusizaawo aba national unity mpaka nga muvudde mu illusions ne mudda mu reality. Omanyi politics wa Uganda olina omutunulira nga bw'oyagala abeere nga bw'alina okuba si bw'oyagala abeere. Kati bw'aba mu politics bw'omutunulira nga bwe mwagala abeere. Olina mmeeya nga lawyer muwaddanku nnyingi simanyi gye yagasomera. Ne lawyer agamba nti omuntu okumujja mu kkomera olina kuwandiika mikono kuteeka nsi ku puleesha ng'eyaawa. Sibitegeerangako because law is clear. Bail engeri gye bazigabamu eri clear. Mu kooti tebagireekaaniramu. Kooti tebagireekaaniramu. Kirina mukazi w'okugamba nti agenda ali lubuto agenda kuzaala n'obuuza agenda zaalira mu kamwa. Waliwo omukazi azaalira mu kamwa. Kati a stupid person yayinza okugamba nti omukazi agenda azaalira mu kamwa. Kati ye story ya Lumbuye. The idiots in Nupu are telling people Lumbuye is free. He doesn't have any case. It is the Ugandan mafias. Uganda cannot operate in Turkey. They don't even have jurisdictions there. Stop telling lies. Government of Uganda telling Turkey. And the moment the Turkish intelligence gets to know that the Ugandan intelligence has abducted any citizen in their own country without passing through the intelligence, it has broad international repercussions. Byebitulwanaganya ne Rwanda. Byebitulwanaganya ne Rwanda. Rwandanians agents to work behind the Ugandan government. Kakati ekyo kigamba basiru zaake ekyo kigambe basiru banno. Mbwa amagye ga Uganda gegadaptize Lumbuye Turkey. Do you know what it means? Omanyi kitegeeza gwe if it is true. Kakati ekyo tekisoboka. Ekyo kijjeemu. Ne bagamba Lumbuye tumanyi waali lwaki temumutulaga. Nope gye mmanyi. Singa temunatulaga Lumbuye. It means you don't know where Lumbuye is. The conclusion, Nope doesn't know where Lumbuye is. That is the fact. They don't know. They don't know. Secondly, Chibakuba, you have said, you have got an international lawyer. Ofuna otya lawyer ku muntu atalina musango. Ne basajja mmwe temugenda funa buyinza. By the way, Nope tesobola funa buyinza. They are allergic to intelligence. They are too allergic to knowledge. Those people are allergic to knowledge. Bw'oyogera eby'amagezi kibatuuka ku bwongo like their brains are allergic. Balinga mbizi nti embizi bw'ogijje walungi n'ogitwala wogijje wachafu n'ogitwala walungi erwala. Naturally, the pig is supposed to be mu kifo ekiri dirty. Because wogambye embizi eno egenda lwala kanjitwale walungi ate erwala. So for us, we left you. Banne kamalirize. Nze guno omutwe gwange tegufugibwa bagwagwa. No. When I was in Nope, I refused to be used by Dandram. I refused. Nze nebuusa. I always ask. Ningamba naye. Abantu bano bagamba Museveni agenda myezi ena. Bobi Wine natugamba mubinkwase. You remember that statement? In fact, Bobi Wine talina na kyagamba bana Uganda. Tufulanga yekweka ne ku Twitter yavaako. Mu bantu abatalina kye batugamba Museveni na Bobi Wine tebalina kye batalimba. Because Bobi Wine yalimba byonna ne bikoma. Mubinkwase ne tubimukwasa. Olwamala ate n'abituddiza. Ne tutwala omusango mu kooti. Oyinza otugamba nti government yakobye. N'otwala omusango mu kooti ate n'ogujjawo prematurely. Kiba kitegeeza oyina elements mu government z'okolera. Bwe yamala okujjayo omusango emmotoka ya plate proof n'eyingira. Banobyaniri ne babawa akasente nga bava mu kkomera. Museveni yabakwatibwa ekisa. Nagamba I have fucked these people up. I have fucked their lives. I have fucked their plans. What should I do? Give them money. Era kati bali mu kuzimba apartments. Babeeranga mu kkomera. Nga apartments bazizimba. Omuntu ali California. Tannabuuka nti bane ekintu kyaggwa. Museveni mumulinde mu 226 people gand work. Nze olwaleero mirundi ne bwokera n'onvuma nti ndi mulalu. The future will exonerate me. Abantu bajja gamba naye bananga akaana ako kayogeranga amazima because ekifudde mu Uganda mazima na honesty.
nze tamale sina kyennonya mu byabufuzi. You cannot blackmail me anywhere. Mwanoonya bye mumbulakamairingako byabula. Mwanoonya mwagamba ndigge. Ensi yonna ekimanyi nina abakazi. Manyi nonje kukublakamairinga. Mwagenda gye nasomera nga nasoma. I have a degree. Temusobola gamba nti saasoma. Era mu Nuupu nze omu ku babadde basigayo ebitabo because I went through very nice schools. Kati nange ba obi bange bandabe nga ndi ku international ngamba nti omuntu osobola okusayininga emikono ne bamuta mu kooti ng'eyawa. Olabona akulira eyali akulira ADF Kamoga bamukwata ne bamusa mu court of law. Ne bana Uganda tuli bagwagwa. Kituufu Museveni akyatufuga. Omuntu atalowooza ne constitution tebagimanyi. They don't know examples. Wano twakwata omusajja gyali yalina in fact yali awagira na FDC that guy. Bakamusibire konge emyaka 8. Interpol police yansi yonna. Its role is to get criminals. Interpol. Omulimo gwa Interpol tayina mateeka gegoberera. Its role is to get criminals. Lumbuye we bamutusa mu Uganda tewali musango gwe bagenda musaako. Because byayogera yabikolera ttake. Lumbuye tebasobola musiba. Tayina musango gwe yakola wano mu Uganda because byakolera yabikolera ttake. Ate Uganda tayina jurisdiction zittake. Ne bwavayo leero n'ogenda mu kooti. N'ogamba nti Lumbuye alina omusango yatuvumira ettake tebisoboka. Because the videos yali akola zaali zirabibwa international people and taita nkuba na Uganda kumulaba. Abetake n'obagamba nti Lumbuye yavuma mama Nabagereka tebamumanyi. So ebyo byonna bye mwerimba idealism nti Uganda ye yagala Lumbuye no. Take ye ino obuzibu naye era bwe namudeportinga bwe besazeewo. Because now it's about tax authority. You don't even have to get lawyers. Temina na kusonda. Toyina na kusonda, toyina kulimba nsi. Museveni tayinza kwatira Lumbuye ettake n'amuteeka ettake mu jjeero. Nze munnange ebyobusiru byammwe nabivaamu. Katulinde General Muhoozi, he seems very organized. Banne Muhoozi ali organized. General Muhoozi ali organized. Omanyifu wetubogerako nga mugamba tubawagira. Naye munne omwana wa mujja wo omulaba nganga kitaawo Sheeke ye tanwa mwenge ate gw'onwa omwenge. Sheeke tasobola kusikira mwana anwa mwenge. Sheeke tasobola kusikirwa mwana anwa mwenge. Kati gavumenti eno yabakola akakodyo era ebyo byonna ebya nonsense byolaba gavumenti ebyagala nnyo. Musigale ba kadama bamusigaza. Having so many kadamas can never give you power in this country. You know, I have kadamas who abuse people. That is nonsensical. It's even laughable. This country will go back to elitism. Gwava ku bano ba Museveni nti music industry bagikubye kwa bo bali bayekera. In fact, President Museveni alina omukisa munsi muno. That guy is lucky. Afutianse intellectualism n'agikuba ku ttaka. But after Museveni, this country will go back to intellectualism. That's why 2026, we are advocating for parliamentary democracy. To safeguarding eggwanga lino eri abagwagwa. America in electoral college. Ku safeguarding abagwagwa. Iran ine yatula komini. In Uganda egenda kudda mu electoral college. So better go and work for your families. Your families are here suffering. Tell your government egenda kuwa sente. Tell your government egenda kujja ku mubwavu. Muhoozi seems very organized. And afande Muhoozi mugeza amanyi kyayagala. Kyekimubezeza majjo omunga musirise. The man is very organized. Muddeeyo mulimba mbwe afande simanya anwa nnyo omwenge. Ate Kinyata onaaliko. Okimanyi nti Kinyata Moi yamuleeta ne bamugana. The first time Moi bought this Kinyata, the current president of Kenya, Kenyans refused him. What happened? Leaders are built by systems.
You see, system yereto omukulembeze. We call it the politics of structuralism. Kubanga Uganda tosobola kujiwamba na mundu. Uganda ina majeme 335. Having a rebellion here is impossible. The Americans have tried to sabotage Museveni, but Museveni has intelligence ya manyi. Byonna bimanyi. You cannot create a rebellion. Abayekera bagezezzaako okuyingira wali eZombo mu district y'eZombo. I'm speaking right now. Over 20 rebels have surrendered to the Ugandan military. Museveni is not only the president of Uganda, is a symbol of Ugandan might and power. Just kwogera na Ruto. Abanakenya ne bakuba enduru ne bagaba no musajja oyo bane Ruto mu mugano gende wo musajja oyo mubazi. Museveni is a calculator kyabasinga ku bwongo. Is odd but calculative. Museveni ta papa. Ababana ba Bobi Wine ba papa. Pawe bagenze ku naavu. Gwe pate kijo sanga nga yafuka ya social media. Buli kibu kye bagala okukola bakyogera ku social media. In fact, Nupu Tota wanana jiketta. They have so many idiots who come on social media and give party secrets. Tugenda kujayo byonna government byeyagala eteka butesi ku social media. Nenebuuza mbu kati wa Bobi Wine omuntu aketteyo ki? Entebeze. Bobi Wine is not even worth kuketta. Era abateekawo ebyo bibudget bya security kuliiramu ssente. Bobi Wine is not worth kuketta. Power yagenda. Bobi Wine kasita yagaana okuyiwa Museveni mu 2 he had every factor. Bobi Wine yayina factor mu 2 okuyiwa President Museveni yagaana buganyi. Bobi Wine yagaana buganyi. Bano omusajja yayina omukisa. Mu byafaayo bya Uganda bwe wabayo omuntu ayina omukisa okuyiwa President Museveni abadde Bobi Wine. Ne bagwagwa bali bweru. Bayine byona. Museveni yalwanira Abu Dhabi. Museveni yalwanira Washington. How do you want to change power ngoli Washington? Mujje kugula undi. Ne muntu kyabere Washington ali California nateka wakasimu kedaga we are taking Museveni. Now we are going to defeat Museveni. How? You people, how? Are you idiots? How? Banange. Omuzadde ne bajja ne bagamba nti omwana wo tatudde bigezo bya UNEB teyabadde ku ssomero ne bagenda muwa max Nupu kyeriko. For them they think that being in Washington and you shout every day on social media to take Museveni away. The government yawa. Give me any government in Africa. Eyali egudde nga abantu bagikubira nduru every day. Woo! You yagenda. Woo! You yatumumaze. Museveni aseka. Museveni laughs. Bamutwalira videos naseka ne yebaza Katonda nagawa mukama wampa bada Uganda. Era wo atwagala ku busimu. Takwagala ku luguudo. Kubanga manyi banakuba amasasa America yinza okujja. Kati gwakwagala wano ku social media. Bobi Wine president wa social media. Riot Semekaze yakakola nga akalulu kawedde. Oyo bamujja mu Bobi Wine bamuwaaka ke yasirika. Era nkulayira Bobi Wine tajja kudda ku street. Mbola be Bobi Wine mbunga yekalakasa. Yagaggawala. He can sustain an ideal way taliyo with the Museveni for 20 years. Tajja kudda. Mirundi olaba nava mu Nupu. Olaba tamale nva mu National Unity. Manya tewali power. Nagamba kaye. Omanyi bakayawo neyisima bansesa. Because for them, they are not like me. Because me,
I have access to, secret government information. That's why when I speak from an informed point of view. Tamalola basiri mu nope. Ne bagamba omulangira abadde banoonya obuyinza omwaddusi bagamba olaba embwego beweekiwempe olwo weddiba onaasala. We are removing a dictator. When are you gonna remove him? Buashitaga buliwa. Nemani bayungwe mwe. I feel sorry. You know when you are stupid, people, it's not you who feels it, the people around you. Mani ndababana bali kuchite bawonga bavu, wasting time. Twayonono obudde mu kalulu. We wasted a lot of time. Nobera wono yasamirire ekamwocha as the world is moving. Ababaka bafuna dda sente zaabwe abamu bali abakatano mukaga abamu tebakyalabika. Nope yaleta bakansala bameka. Bameka aboogera ku Lumbuye. No, let us start on the road councillors. Pages zaabwe bameka aboogera ku Lumbuye. The people who are talking about that idiot Lumbuye, they are people in the diaspora. Because for them, Bambi, they do think that when you go to IMF and you shout out of the building, then you have talked to the president of IMF. Bambi, those people in the diaspora think when you get Manila papers and you go to the American embassy and you shout, the American policy is forged by the elite class in America. You don't even have to tell Americans. Let me tell you, toyina kuyomba n'Amerika. They know when they will contracts zabwe ne Museveni bwe ziri gwako. Museveni still has international contracts. Achazina one piece of Africa. Museveni yekwese mu Pan-Africanism. Eri speech je yayogera nga alayira. Mwe mwali mulowooza nti tategeera. Museveni yagamba nali ngenda kuba America Libya mwe temwakitegeera. Museveni wanted to show you that there is a coalition in Africa of presidents who still believe in him. Olwalero bwe destabilizing Uganda, Kenya is directly involved in Ugandan politics. Why? The Mutangulas, Mudavadi. Please. The Wetangulas, the Mudavadi, the Kalonza Musyoka have businesses here. Kenya teyinza kukkiriza Uganda to be destabilized kubanga bagagge Kenya 10 bavuwalirawo. Bino byonna bimotoka byolabawo ne bitika. Goza lwaki bwa Museveni aganya okuzimba railway line? Lwaki oloza Museveni aganya okuzimba railway line? Because amanyi nti babali mu bimotoka bino ebitika bino byojjola bebive Kenya. Ababiina byabwe bantu be tasobola kuzimba standard gauge line. Museveni is still in power because of Americans. Museveni akyali mu buyinza. Bakuba story wano ku BBC ojjukira yo story gye bakolanga balaga bana Uganda nga babatta. Bungereza yayogera watch. Nga Gaddafi just yatta abaana mukaaga e Benghazi Bufalansa n'esitula ennyonyi. Because Sarkozy yali amuwoze sente. Okuba Gaddafi wasn't in American interest. Bufalansa ye yali yagala omukuba because president aliko yali awoze Gaddafi sente gatagala Abafalansa bategere. Era Nicolas Sarkozy former president wa Bufalansa ali mu court kati. I don't know baba amusiba. Field Marshal Sisal Fatah asiba bannamawulire ba Al Jazeera gende Egypt ogenda kusanga bannamawulire ba Al Jazeera nga bali mu komera. Foreign journalists are in prison in Egypt. Otubuulira Lumbuye. Take that nonsensical talk to those border men and those people in the diaspora who have failed to concentrate on their jobs. They look at Uganda as something small. Uganda is a regional power. The security of 4 governments rotates around Museveni. Okujjawo Museveni, the Americans must ensure that the global security is intact. Nchiddamu kiwulire. Mubagogoma batudde kamwocha. The Americans to remove Museveni must ensure
that security ye Congo, security ye Sudani, government ya Somalia, government ye Burundi are still intact. Because Museveni alinga linyo. Bo musikamu omulundi gumu etama lizimba. You don't know what can happen to this region. You don't know. Museveni is a good. You see, temucha alwana na Museveni ngo omuntu. You are fighting Musevenism. An ideology that has, has surpassed East Africa. The other day I was in Kenya. I was in Kenya. And I talked to so many Kenyans. Their perception towards Museveni. They told me, we don't want Museveni to interfere in our elections. We don't want Museveni to interfere in our elections because we know Museveni is a calculator. Oyo Shekedi Gomulabe Congo yali wakusatu. Shekedi president afuga Congo yali wakusatu. Tia abazungu nti bankwe. Abazungu bemwesiguliddeko bankwe. Shekedi owokusatu lwaleero ye president. Baleka wasooka ne wokubiri. Omanyi temusoma. No, genda wano. Ono president gwe bakuba amasasi. That country mujimpe. Bufalansa president wa Bufalansa Macron nasituka nateekako mutabani wa president. Nga tewali na kalulu. Nga speaker inokwata obuyinza. This country president gwe battira ku lutalo ne balima nti bamutidde ku lutalo. Can anybody send me that country? Everyone in Africa. NNC Africa. President bamukuba masasi de balima nti bamukubidde ku lutalo. President Macron najja nateekako mutabani we. Yakunyumiza Western democracy. Nupu teina strategy. Nupu yalemwa international politics. Tebaina ba Chad. Yes, thank you very much, Emmanuel. It's Chad. The president was assassinated. Bufalansa, the custodian of Western values. The custodian of democracy, France. He got an aeroplane. Nagwa mu kibuga ekikulu ekya Chad. Nagamba, don't waste my time. I've come here to install this son. Because Bufalansa yefuga West Africa. Chovola banga Nigeria ina Boko Haram. They cannot allow Nigeria. Nigeria is single economy yamanyi. Omanyi Nigeria inesi z'abazungu ezimu zesinga. But lwaki Nigeria ina Boko Haram? Because the whites don't want a stable Nigeria. Bogatesi za West Africa zonna tezituka even a quarter of Nigerian economy. Bufalansa teyinza chikiriza. Ka Nigeria bwene wagula the end of French influence in West Africa. Ebyo Bobi Wine tabimanyi. Alooza obuyinza buli mu Uganda byakuba ndulu ali ku state zaabwe ekamocha. Najja alooza ffe ba mirundi abaasoma tujja kubeera moyo nonsense. Ebyo mugende eri mu bakadama bammwe. Our parents have educated us. We are weapons. We are political weapons. I was built a weapon. I have studied. We have a library at home. Mmanyi politics wa international and wano mutwe. The only thing my father has given me is to educate me about international politics. Abazungu bankwe. Laba Mozambique olwaleero. Webuuza ba Al-Shabaab bavuddewa abali e Mozambique. South Africa yasindise yamaje, Rwanda yasindise yamaje. Because whites are hypocrites. They don't want a stable Africa. Goloza, we are poor because our continent doesn't have resources. But because we have leaders like Zake, who will tell you, nti ensibwe kwata je kwatidde tusayininge emikono bakute. Banange. Oyo naye member wa parliament. Is that an MP? Oyo naye member wa parliament. Ajo kugamba nti tamalezza omusango. Tofaayo tojja genda mu kooti nja kuwandiika emikono ku kyalo kyo. Bwe babeera abantu 12 kooti ejja kuteerawo. Are you sensible? Tukwate gwanga abo tuli bawe. Bano busiro butanga bulwadde. Moreover balina degree za MDD. N'emyenda mu mathematics ne general paper. Be bafuzi munebe tuleeta. Hatuba generation y'abagwagwa. Fete tujja gwagwa wala.
tujja babulira bye mutagala kuwulira abagala okukyusa Museveni Gandhi Study International Friend lera America bali ku China. When Biden met the G7, the 7 economies in the world, they didn't talk about Uganda. They talked about China. The American policy is on China, South China Sea. Amaso Biden kwagatadde tomubulira bya Museveni. The American policy is on China. Bajja kuba Museveni ekiseera tekiri wala. Nesi kati bakyamwagala akyalina emirimu gy'abakolera. Contract ye renewed. Kakati mukakanya amalala abawaayo obusente bwammwe mu buweeyo babulye. Emyaka 5 nga kwali agenda Jefuga agimaleko Museveni. Better Gandhi look for a job, work for your poor family. The people who are in politics are rich people. They can sustain a war with Museveni. Nego okwate enkota yetoke n'ogiteeka mu lukuubo. N'okwate ensawo y'amanda awo gamba hey munnaye kati ndi bulungi nedda baby. Nze kyovula banga nzira munyonyo am shifting to munyonyo we wali abasalawo nakoyo okusula mu bifo nga terina asobola nakuwa $2 kye bakwagaza ofuluma ko wali wabwera omuntu nakulaba junior nkwagala nya kutwala ku poko mutwalo gumu n'ekitundu ne mutula kati ne mulya poko nakugulirayo ecupa z'omwenge 3 nayogerera okwo nedda abafuge gwanga bali munyonyo banne n'ebifo bye mubeera mu bibakubi obwavu kati omuntu wennateete onagagga waladdi osula nateete osula nansana owoza sente zakubula eyo wali yani mbulira yafuge gwanga asulayo oli wano kawempe ogaba gavumenti ene nzisizza obwavu genda ke munyonyo genda ke bunga banne esula